Insonga za maganjo tisobola kugwa leero. Era ensonga za maganjo kututandika zoogerako kiyinza okututwalira omwezi mulamba nga teziwedde. Naye ate tusobola kugaana kuziwuliriza. Kubanga mu kuwuliriza mutumanyira obutuufu n'amazima. Wabanga waliwo obutakkaanya wakati w'enjuyi bbiri tubuuza kiki ekireeta obuzibu. Ebizibu by'omuzikiti n'essomero si bye bituleese. Nze nze kusaala nakola supervision nga disitulikiti kadhi mu disitulikiti yange. Bwe mba ntambula ntambula n'olukiiko lwange. Naye okusinziira ku bigambo bye nsanze wano n'abantu be ndabye be mulinawo tesobola kuba nga tujulira embeera ezifaanana bwe zityo n'abantu abafaanana bwe batyo. Mungu aba agenda kutuvunaana. Yakwasira amawanga lyekukifoti n'abasaalira mu muzikiti guno muyimukeeko. Ng'omanyi osaalira mu muzikiti guno nga owanga lyekukifoti no muyimukeeko mu tubalabe. Bakwate kubanga bajja gamba abasiraamu bajjuse baleka mukaali n'abantu be yazze nabo. Eswala ewedde ebibadde omubirabye naye muyinayo obuzibu bwonna oba muyinayo ensonga yonna gye mwetaaga okuntegeeza nange. Taamu ewe eri etwabawe emitwalo ana naye tubadde tubawayemu omusanvu omukinaana. Nze neewunya bawunye abasiraamu wano masigiti kye bafa nga sente tuzibawa naye ate abasaze tunazibagamba. Tulumwa ffe abasajja abakulu wano we tusaalira wano yali nze ne bannange wano ne tusaalira mu ttaka nga twagala kuteekawo omuzimbo guno gwe mulaba. Bwetuteekawo omuzimbo guno Sheikh n'okutuusa olwaleero gwe guliwo tusobola twala kakaaba baba ajja kufiira wano. Naye wallahi tallahi kapeti ze nalekamu kati emyaka 15 ze zirimu. Olyaza amanja ky'omwana omuto n'aleeta sente wano okulaakulanya ekifo niwabalawo n'ekikolebwa. Ani mulyaza amaanyi kati omuzi nakuleka kutonnya na kati kukyatonnya myaka 15 kali mukadde wange nako ennuma era kyali kiŋŋaana okujja wa naye basalakuma kumatibira wano fabye ndaba sibyagala kubiraba sibyakadaako. Sente ziweebwayo oyo mwanika yazikiwa n'okuzikimamu ofuzi yakikoze bulungi n'abeerawo ayinza okutunnyonnyola obanga sente mu ssomero temuvaamu sente besomete kukivanga webagambana nga basooka olukiiko lw'ettwale lwe lukiiko olutambuza omuzikiti guno kati mu mateeka. Kati ntaddewo omwaziinyi ono era ye mwaziinyi gwe nkakasizza. Era omukulu w'ettwale ye imaamu omukulu gwe ndese mu kifo kino. Mugasseeko Sheikh Muhammad Nkumbi imiro tole ku salaamu omukutwale bamumanyi. Sheikh tukulonze okubona omuwanika owanike amaana y'obusiraamu. Abantu bano bonna okulagala nabo ku nsonga z'obusiraamu n'entambuza y'emirimu egy'essomero n'olukiiko olukadde olubaddeko lwetambula nalwo taamu eno weetambula paka bwe tumale okutereeza ensonga zino.